Kale mukwano gwange nsanyuse okubanga tuzemu okusisinkana. Erinnya nze omwana Soda, tulina Ssaalongo Focus yakutte kamera. Tukuweereza tusinziira mu kifo eky'Abeesiimu, tuli mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ekyaggwe, erikulemberwa omukulu amanyikiddwa nga Ssekiboobo, Disitulikiti Buyukwe. Gye tusinzidde olunaku olwaleero kutuusaako enteekateeka. Atannaba kusubscribinga kikole ate osharinge. Ndi ne Musumba Kango Angel Gabriel, tukunyumize akunyumize enteekateeka nga bwe zitambula. Mpaawo okuwannanya ayinda musaba asooka atubuuzeeko then tutandike. Abakulu bakuli mu ttaano. Abatulaba mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Yenze Kango Angel Gabriel, njagala kwebaza Mukama ku lw'akaseera kano katuwadde, era njagala kusaba nti ku channel kuno subscribinga, likinge, commentinga, nkusaba sharinga bw'obeera nga ddala owulira nga ebigambo bino birimu enkizo. Ne bw'oba gwe tobiwulidde mu nkizo oba onyiiga, the subscribinga osindikirako n'omuntu omulala ayige. Wow. Story gye twasemba okukola n'omwami ono olunaku lwe twasemba osisinkana mu kibuga Kampala. Ne mugamba siddamu kukola naawe nga siri mu kifo ky'Abeesiimu eky'Ebuyukwe. Mpaawo okuwannaanya obujeemu yabusibye ku mpagi, nattinaatina ne yeesula mu ddene tuli butoola. Twali tunyumya ku nteekateeka ez'eddagala ery'obutonde. Omulokole kituufu kikugwanidde okukozesa herbs. Awo wennyini we tugenda otandikira, abantu mwayomba, abamu ne musanyuka, abamu ne mugamba mutandise okuddamu amagezi, abamu ne bagamba we twamulabirawo ssebo. Tutandikire wennyini we twakoma, eddagala lino eno Katonda talirinaako buzibu. Kati mbadde nga ngezaako okwagala abantu mu butuufu tuddemu okulowooza nga we twali badde. Kati njagala tujje ekifaananyi kino ku kubeera nti no Abo Medicine wa sitaani, wabula njagala tukyezze nti ffe tuli ba sitaani. Lwaki? Bw'oba ng'ogamba nti eddagala ly'omuzungu oba ekyokulya ky'omuzungu, amata gano ag'ensaano gemata, ng'omanyi nti gemata tuzita zi GMO, genetically modified organs oba biki whatever. Na gwe kyolaba nti ddala kyekintu ekituufu ng'enkoko eya wiki bbiri nga y'enkoko entuufu eya Katonda yatonda. Kati awo njagala osigale ng'okozesa Abo Medicine ng'ogamba Abo Medicine nti mubi. Naye bw'oba ng'olaba nti bino ebintu bye bakola ddala bitwafekitinga, bitukosa, njagala otegeere nti Abo Medicine kyekintu Katonda kye yatutondera. Kino ekitonde Katonda kye yameze okuva wansi mu ttaka nga ye yakimezezza n'akifukirira. Kyekyo Katonda kye yatukolera. Era olaba Soda, njagala maaso awo nzikiriza Katonda nga bw'ali omulamu ajja kumpa okumanya n'okutegeera. Ate era tulina abantu betukwataganye nabo, Mukama bawadde omukisa. Omanyi naga nti waliwo abantu abalina envi mu mutwe gwabwe ng'ayinamu oluvi nga tamanyi lutegeeza ki. Nange ndulina. Nawe olulina. Siri wala nnyo. Kaakati waliwo abantu abalina akantu. Lwaki ogambye toli wala nnyo? Abantu kano. Nkalabi. Nga naye tamanyi akeeru kulwala akasitukana wansi. Ffe tukayita mwezi. Abamu bakayita mwezi. Abalala bayina basimakers ganamba balagi bayita muganda wange basengawo. Naye nga tamanyi kyegategeeza. Bangamba gabaga sitaani yaba mulonde mu nsi mu bwakabaka bwa sitaani. Kubanga kati awo kubanga gwe obwongo bwo babulookinga. Ani yalookinga mu abasumba oba sitaani? Era basumba. Ate sitaani. Basumba. Lwaki ngamba nti basumba? Kubanga fa basumba. Fa bategeera ennyo eddiini. Ne tugisomesa ennyo abantu. Naye nga mu nsomesa gye tubasomesaamu ate nga si ensomesa entuufu gye twali badde tusomesaamu abantu. Ffe tuwuliriza. Njagala bajjukiza nti Katonda gy'ali ne Yesu gy'ali. Era yaleetebwa muno mu Afirika Katonda. Ne Yesu n'aleetebwa ng'abazungu baleesa amadiini n'enzikiriza. Yaliwo ne ku lubereberye. Yaliwo. Ne muno mu Afirika. Ne mu Afirika yaliwo. Nga mukuba ensaasi musamira. Kati kankubuulire.
ensasi zaino kubwa kubanga yensaba gye bali bamanyi for the kaseera ako wembanga nga ntunula nga netegereza emisambwa gino kyekintu ekiteŋŋanga omuntu okujjako ng'omuntu akyeŋŋanze. Okakasa nze nkubuulira mazima omusambwa tegulumbagana okujjako waliwo agulumbagana. Kati kankubuulire bino ebintu byali byakolebwa Katonda nga yayawula emisambwa n'abantu nga buli kimu kirina obuyinza bwakyo nga buli kimu kirina paati yaakyo gye kirina okukola ku bulamu bw'omuntu. Ye kennyini mbwene yabitonda. Wali obaddeko awo ne weebuuza lwaki yabitonda? N'abiteekateeka tebyawaggulu tebyakubanga we tusoma Bayibuli gye mutusomera Bayibuli egamba Sitaani yali malayika akulira simanyi yali kerubi simanyi Lusifa omuyimbi asinga mu ggulu bwe yeewaggula n'asuulibwa n'ekimu kyakusatu eky'abamalayika si beera baavaako emisambwa amijiini ebiki abajeemu. Kaakati omusambwa ate gujeemera ani gwe gutakolera? Obuuza nze bwe bali abakulaba manti mbuuliza gwe bali abatulaba ati gwajeemera Katonda. Kaakati nze nno kankubuulireko omusambwa Katonda si gwe yeegoba nagwo. Yeegoba nazo. Era Yesu Kristo teyeegoba na misambwa. Yesu Kristo yeegoba na mutima gwo, yeegoba na bikolwa byo gwe ng'omuntu. Anti ebikolwa byange bibeera induced kuliko abipikamu emabega eno Sitaani yampika ate tuleke gamba yankozesa ensobi tuleke gamba Sitaani akukema yankema bwakwata obwana obuto oyagala nnyo obwana obuto endowooza zo olowooza nti n'ekyo ky'olina okukola. Nina omwoyo ogundi emabega tokkirizira mu myoyo. Njikkiriza emyoyo era manyi bulungi omwoyo ogwo ogutuma abantu okukola ebintu ogusobola okutuma abantu okukola ekikange ebyekigwagwa ebityo. Naye ate nagwo njagala nkubuulire waliwo ensonga lwaki guba gukola ekyo. Kaakati bano abasajja mu kutujja ku abo medicine gino emyoyo gyatandika okubeera nga gitutuukako. Olaba soda waliwo mbadde ndi mu kutambula wali nga nyambuka wali waliwo akakoola kensanzeewo. Akakoola ako nkasanga nnyo mu maka g'abagagga. Ne wano ku garden wetuli okasanga. Ne ku garden weekali. Kakati we nali nga nkasanga nnyo mu maka g'abagagga ffe nalowoozanga kamuli. Obulaba buli bwe batuddeko buli. Obuli maaso. Mu Luganda bakayita kagoogwa. Kalinga akagajigaji. Kalinga akagajigaji. Era abantu abazimba amayumba abazimba zi compound zaabwe bakwata akamuli ako ne bakasimba ku luzi. Si design kaba kagoogwa kagogola egogundi ebyokoola kagogola ebyambyone. Yesu yebazibwe. Amina. Genda maaso. Omanye ebeera ngali mayinda okujjukiza nti tukyalina Yesu muffe. So akakagogwa abagagga tebateekawo kwejalabya. Kakati nze olwaleero sizze kulwaba abantu abaafuna ssente zaabwe ne batereera. Sizze kulwaba abantu abatalina challenge. Naye nzize eri abo abantu bambi abaasigala mu busiru ennyo. Biden kankuterezeemu waliwo yagambye ebigambo ebyogeremu birimu amagezi naye otuvuma obusiru. Kandekera awo omunyiga kubanga kati mbanga nsobiwuli muliko abapiikinga. Naye ate olaba lwaki ngamba nti n'obusiru nkubuulire waliwo ebintu ebitusomesebwa nga nawe okiraba kubanga nabawa example ne bagamba nti bwe tubanga Katonda wa Isirayiri Katonda waffe gwe tukongojja bwe tutambula naye buli kadde era nga tuba tusaba gwe tukulembeza. Lwaki Isirayiri ate yensi esinga okukuba wano mu nsi ezisinga obukambwe oba ezisinga okwanukula bwejjukira bagamba nti wakuba ku etamakulu eno ng'okyusa eddala bakusabule ate bambi nze sinabatuuka mwoyo oyo obakuwoweerawo nze oyo mwoyo sinamutuukako era abangoberera mukimanyi bulungi nnyo Pastor Kango musumba yava ku street ono neekubyakubya olw'okuba mwoyo yagamba nti bakyusa ettamali kooti yeetuulirawo. Ate kambabuulire guno gwe mutima Katonda gwayagala kubanga nze nkyogera mazima ate naawe bwotyo bwoli. Naye Yesu bw'ati bwe yakola bwe yayogera ebyo bigambo tukootinga bya Yesu. Anti kisiganye Yesu ne Yesu yali mwana wa Katonda. Kati gwe kimbuyege
obanze kimbuyege ojja n'onkuba otya nze ngende nejjanjabe gogende ng'oyina abalina ogenda mu ggulu tulina okoppa ebikolwa bya Yesu of course tumufaanane mpozi nga twagala ggulu ngezaako bikopa byensobola mbikola naye ate byesobola sibikola kati kankuzeeyo emabega kukya abo obadde okimanyi nti ebintu byonna ku lubereberye byali birungamu sitaani najja n'abiwamba era ensi eno yonna yagiwamba yabikozesa yabituddemu bukyanga tumugoba ne bukyanga tumulwanyisa era nakati akyabiwambye nakati abula mwokyeza sitaani teri buli kanisa gye mutagendamu ne mutokya ku sitaani mutamugoba oli waliwo akantu akamu ke nalaba nenyumirwa omanyi nze mbeera mu nsi y'emyoyo eyo waliwo nentuwa akaseera mukazi wange yamanyi okunkwatako nansanga nankwatako bwati nanyenyanyenya ng'alaba sizuukuka kati namugamba nti oli nsanga nga siriiwo n'ontawaanya ojja kukyejjusa kati kwe kundeka waliwo ebintu byentera okulaba eyo nga byewuunyisa bitya fe abalokole niba abalero wano banga njabeera ngenze nnyo bajja kunyiga nnyo naye ate eyambudde tatya muyina ompagira ogoze gogoyita amazima g'oli obbawo gwe mpita amazima gogayita ki ate buli omu alina amazima ekirungi ewuwo muna kibi naye soda gwe byaddala ebigambo byenjogero birabamu ki maso bagamba abo tondeetera nta mbookozo ziveewo nange zinkwateko anti bannayuganda tulina challenge eki bannayuganda ffe tetumanyi nti kyomanyi kyekiba ekituufu nti oli bwe mwawukanya naye endowooza yaba musiru aba mulalu ye challenge y'abannayuganda ate tulina obulema bwe tukuze tulaba eva nagamba mukwano gwange nti nze sikayana ntalo za ddiini okayana n'omuntu nti mukatuliki naye nga mukatuliki olw'okuba abaamuzaala baki bakatuliki singa abaamuzaala baali basamize yandibadde mukimusamize singa abaamuzaala baali balokole yandibamudde mulokole kati oyo sikayana naye kozi ye kyakuzaakola ki alaba kati naye emboogo z'abannayuganda abo tebannatuuka ku level esobola kuanalyzinga issues kisajja kikulu najjamu obwagazi najjamu obusungu n'obulema kati awo nze mbagenda mpola kakati nze nganze yamanyira okubonaabona ngamba bugambi nti atanjagala genda kati nga wogambye nti yambudde tatya kituufu zisina kutya aziro nga azinderivalinga mazima so olina kyogambye waleero tuba tuvudde ku nsonga nti sitaani tumukubye omuliro netagenda n'ogamba bw'obeera mu nsi y'omwoyo olina kyolaba naye ndaba nga kisusse ekyaki nendala nga kisusse nenga kati ekyo kankireke nja kibabuulira kitugambe leero oyinza okwerabira nja kibabuulira kati nze naye kyenjagala okusaba bannayuganda mbadde nsaba nga tonaba kutinka nnyo na Katonda nga tonaba kutinka nnyo na Katonda nga tonaba kutinka nnyo na Yesu soko noonye okumanya Yesu yennyini omutegeere soko noonye okumanya Katonda gwe kennyini omutegeere nenda mumutegeera nti agenda nnoonyezaawa Katonda atambula mutima gwaffe sina abasajja ba Katonda baateekawo tubuulire nedda bayibuli ekigambo kati kankubuulire nze waliwo omusumba omuto gwe mmanyi tutera nnyo oweereza nabo ku channels ez'enjawulo nga yali ya ssente z'abazungu okusiriwaliza ddala abantu katereezemu bulungi yali ya ssente z'abazungu okusiriwaliza ddala abantu tutambula naye ng'abazungu bamuwa ssente abeeko kyasiga mu mitwe gyabwe kati najja nandeeta ddiiro kubanga mukwano gwange oba gy'oliko kati kuba n'ebyotugambe ennaku zino tukyabitegeera gwamanyi yaleeta ddiiro ajja ndeetera ddiiro angamba musumba kango badde njagala tulye ku ssente zino konza nga musumba kango okimanyi nti no mu bantu abamanyi ensi y'emyoyo oli omu ku bo mpulira okimanyi nti ogenda otuuse mu kumanya okusembayo kati ogenda kwonoona kati abasajja baatulabye ne basalawo twogerezeganye nabo basobole okutuwa ku ssente omuntu oyo oba abasajja bano bakozesa abapasita abanene mu Uganda wano era bapasita abanene
waliwo kye bayita divergent. Abo be bantu abava mu makanisa gali amanene. Oli naava mu ile kanisa najja natandika okusabira ewuwo nga naye mukesi. Kankoso olulimi olutegerekanga mukesi. Nga ze kuketta njiri kika kijobuulira bigambo kika kibyoyogerako biri bitya biki ebyo kati wamala okwetegereza bulungi nnyo naddayo n'abawa lipooti n'abatwalirako ne bukiripu kubanga waliwo omusumba omwe eyampita mu busungu obw'ekitalo ddala ddala n'aŋŋamba nti wano eno obadde okola ki onjogerako otya kyokka jjukira Samenson nga linnya naye nagamba omuntu akola bwati ne bwati ne bwati akabonero kakola kalaga bali bakama abe nti akola ki muweereza mulungi bannange banyiiga naye omusumba oyo waali wane Kampala buli wabeera nga abuulira ayambala akakomo ye amanya amazima ayambala akakomo kano akasiliva akakakomo k'emisambwa sika omusumba abuulira enjiri ya Katonda yayambala akakomo k'emisambwa akambala bulungi nnyo oba oyagala ekifaananyi ngenda kikuteerako nga kalina ku mukono kati omanyi kye tuba tukola ekifaananyi kye ngenda kikuteerako nga akakomo kwe kali ku mukono kati bambi onyamba okizuumingemukko okibateereko okwo nga musumba w'amaanyi nga n'abantu bamumanyi w'amaanyi nnyo musumba oyo akakodyo ke kakozesa agenda n'akwata mu kkooti ye n'agiramu bw'ati kati n'ateekayo obugalo bwe n'alaga n'abalaga tuli ffenna kyama kye kiri mu kakomo ako kozi ndaba abantu bambala nnyo ebyaddala waliwo mulimu ekyama eky'obutonzi mu kakomo ako nga si kya sitaani kati essaawa zino eno mulimu ekyama kya sitaani kyama kye kiri mu kakomo ako kozi abantu bangi babwambala kati kaŋŋambe nti no kyama kya sitaani lwaki ŋŋamba nti no kyama kya sitaani kubanga bali abantu kye bamanyi bana batulaba naye bw'obeera ng'okkiriza ng'era oli nange ng'okkiriza nti sitaani tatondangako ku kkopa sitaani tatondanga ku golodi naye awamba omanyi ekyo baka oyambadde yakawamba oba teyakawamba nti babuŋŋamba nti kali ako akakkopa ke bambala sitaani yakawamba kaliko simanyi n'omusamba gwakiwanuka simanyi biki biki anti nagambye nabadde tutandika ku by'emisambo ebyo nembikubuulirako nti emisambo bitonde bya Katonda kati kankubuulireko golodi siliva kopa waliwo machule waliwo n'amayinja amalala gano ga crystal stones bika bingi waliwo n'amayinja by the way nga waliwo diamond waliwo gano agalinga agakakoba ago no byennyanja gatera nava mu byennyanja ekyennyanja kinyininyini ng'okisaze naye gabeerako engeri ya lumagnet gabeerako engeri y'amaanyi ag'enjawulo naye kakati olaba omuntu nga tokyayagala kulogwa kubanga tokyayagala kusanga gazibuzibwa ago mitawaana egyo egy'enjawulo kati ofuna machule omumanyi ekirungo kiri mu liquid form gweno abantu abagezigezi abazimbiza akedi gujje wetegereze abalina amayumba abalina ennyumba tabana nnyumba abana mayumba okujja kugwe musajja wattu yalima ebisooli byo oba yagenda kadama n'opakasa ekyeyo n'ozimba wakayumba osobola zimbayo kamu abasajja bali ku kyeyo eyo mu America bakola ssente nga nnyingi naye talina wadde omuzigo okuzimba si kintu kyangu kati waliwo amaanyi agatambulira mu byobugagga ebyo nga omuntu wokwata ekyo ekyobugagga n'okisimba awantu oba osimbye amayumba era oba ogenda zimba eno ogimale ogifunemu era ozimba endala naye ogimale ogifunemu naye ozimba endala olwo naye ogimale ogifunemu kugamba obulamu bwabwe bwe butyo butambula ebyo ebyobugagga eby'omu ttaka kakati olaba bino ebintu bya ddala waliwo amayinja nga baserebu bwe bagambala nga gaba watutumu kyekiva olaba buli woonaalaba serebu yenna ogenda mulaba n'empeta ezisukka mu nnya si design nti yeetimba bwetimbi kwetonaatona si design mukwano wabaayo ekiri emabega kakati ekyo ekiri emabega kyekya confusinza abantu nti omusumba wo ogenda musanga nga mugagga era abasumba tubamanyi bulungi bo bagagga nnyo bali so well off naye kakati ate ffe be basumba ate tuli baavu nnyo
kubanga bo bamanyi ekyama ekituufu naye balaba abamu tebagina bakitandika kukeera ku makya kugamba abantu. Waliwo nze awantu awamu wentera okubeera mu nsi y'emyoyo manyi kati nze sikyetaaga ddogo nze ddogo tondeka tutiisatiisa ate tujja kukuba fayo okubesa mango emizimu anti kati mbeera nga mugamba nti abo medicine lyeddogo kiregeza gwafuuka ddogo gwe ne abo muli muti temuteŋŋana essaala wagisuula anti nedda ssebo ani akozesa nsuula essaala mba mulalu osaba nga bw'okozesa bino abo of course tebikwatagana kozi yesu yekamala byonna omanyi alusazi zibadde zaagala okunzita omusaayi gwa yesu omanyi mbuno ekiwanga kibadde nga kinnuma nga newe nkuba omwasi wenti nga n'abaliranyeewo bampulira nti mpunya nga tewennyika mu musaayi gwa yesu buli lunaku nga ngwenyikamu kuta nekawungeezi nga tewalinyawe oba tolina kukkiriza nedda bayibuli eyogera ku musajja eyali amaze ebbanga ng'ali ku kidiba ng'alindirira olunaku okujja olunaku malayika lwekka agwe mu mazzi awone kiteeza alina okukkiriza naye ng'alindirira olunaku erulijja agwe mu mazzi naye nga bamusookamu nga tasobola kuwona kambabuuliremu abandaba era bampuliriza waliwo ekidiba kye weetaaga okwennyikamu si lwakuba nti tolina kukkiriza naye weetaaga okwennyika mu kidiba kino kubanga Katonda yakitonda yakiteekawo era kiriko bamalayika abawonya genda mu maaso nze nkubuulira bino ebigamba mpuliriza kubanga ndi expert kati mu nsi y'emyoyo kuba nze newe mba ntambula bwe nti sobola okubeera nga ntambula bwe nti kati olaba neetunuulidde wali nendaba kali kati nsobola olaba endwadde zonna zikawonya akakati ako bakayita kabamba malira nerinnya ndiwulirirawo nerinnya ndimanyirawo jjukira n'ebirala gye nasooka kati emizimu gyakunoonyeza ne gikujja mu kkanisa waggudde gyebale oli devil agent gyebale eggulumye ani akusesa ogenda mu ggulu gwe mulokola akeera okusaba soda gwakulira praise and worship tonangira wali ewammwe kirungi ki kyebagenda okujjukirako kyebagenda okulaba kyokolera abantu tebakiraba nabatwala mu ttendo mu kusinza ne batwala ku Namulondo ya Yesu ne bavaawo ng'enjala ebaluma ne bagenda ewaka ne bavanya ne bavaawo olwo twasaba naye ne tusinza naye nga ne tusinza tabitegeera kandi muliko nze kye neebaza Mukama nze wange omuntu wajjawo nga alina bambi ekyayitamu tukisyalinga ndabira ddala nga buli wenkikola nabagamba nti omuntu weyeebaka bwagowa ati atandika okugenda okuzimba ennyumba ye eri afterlife gyagenda okugenda nga amaze okufa nze ndabira ddala nga ennyumba yange ngizimba kubanga ekisooka nyina abaana 32 kyokka musajja wattu nange olumu ndya Kalolex tondabye nga nkalya omwana akalesi nga kalimu omunnyo mungi toddanema n'okunnema naye ate sina kyakukola kakati oba okiraba naye nenga nti kati sigenda lya empunu kangende embizi pozi gwe n'embizi mulimu era tulya tuti tetuteŋŋana bukafiiri genda maaso kitegedde kakati anti yagamba tubiri byonna bitukuvu buli kyetonda baabigaana naddala mu ndagaano enkadde Baleevi 7:11 n'embizi kubanga ezza obwenkulumu erina ekigere tezza bwenkulumu erina ekigere ekyasemu esinnongoofu gye muli kabe ne ku mirambo gyazo temukomangako kyeneebaza Mukama kiri kimu ne mu Isaaya kyeneebaza Mukama kiri kimu nti bw'onaagenda n'osoma bulungi Bayibuli ogenda kumanya amazima gakufuula ow'eddembe kati nze bino byonna sibiraba nti jjukira nze sitegeera nnyo togenda muntu atategeera kati gwe obeera ng'olowooza nti gundi nnyo gwamanyi naye nze kyentegeera ndabira ddala nga kisobola okunsumulula era kinsumuludde kindeese wano wendi so abo oyo buli ddagala erina erinnya lyalyo onzijeeyo nkujjeeyo vaayo tukomeoku kati olaba abo medicine oyo kati mu system eno eya New World Order oba ey'abazungu okwongera okufutiza Abafirika okumalawo Abafirika batuleetera ebyokulya ebyokunywa nga soda nange baaba tokanzigyako naye wemala okanywa
nga ngenda nkirizinga omubiri gwange waliwo eddagala lyennyina erinazo obutwa mu mubiri olinywa tewenyika musaayi nga n'otuyana nga n'omusaayi kwe nenyika era we ndikwata nditoola n'okwebaza omwana yambuuza yoga omusaayi gw'omwenyika mu ekidiba kiri wanze mpuge buwuzi anti kati olaba nze ebyo bakikyo baki nze kyensooka okukola kasita nkwata medicine yange bantu bangi balira bakozeseza eddagala naye nga tebasobola kuwonya lwaki kubanga nkugambye waliwo omuntu buli muntu alina amabala buli muntu alina kyali mu bulamu so totujja ku mulamu abazungu babireeta kutusaanyaawo kati babireeta okutusaanyaawo iffe ne tuva ku ne batwerabiza ne bajja ne batusomesa era ne batuyigiriza ne batukuutira bulungi nnyo nti eddagala ly'ekinnansi kufa magombe sitaani kubanga baagala kali kiri kye baateeka mu soda kye baateeka mu mata g'ensaano kye bateeka mu pampa famaanyi gaffe ag'ekisajja gabule baakiraba Katonda tayagala abantu bali bomu bati jjukire omuntu kasitobera ng'oli mwami na mukyala oba oli Katonda ajjudde oba otonda oba osobola okutonda kati bo balwana nnyo okulaba nga omuntu ayawukana buli omuntu abeera ayawukanye omwami n'omukyala nga mwawukanye obaako ne force gy'oluuzinze ey'obutonzi tewabaawo kwekubisaamu nti ekigambo kyo kisobola obutakola nnyo ensi y'omubiri ng'okugeza ng'okuzaala togenda kuzaala kubanga tolina mwami tolina mukyala kati kwe kuleeta sisitimu eno netandika okumalawo amaanyi gaffe ag'ekisajja mubiri kati awo Mukama ate yabiraba jjukira ya Katonda talaba mwaka guno talaba myaka 10 mu maaso wabula amanyi ekyaliwo kyataddewo n'ekiribawo n'ekiriddawo n'ekiribeerawo kakati gwe pulaani y'omulogo nze n'omulogo muyita muzungu nga omuzungu akola pulaani ze ez'obulogo eri abaana b'abantu Katonda yali yalekawo akasanvu nga akalekeddeyo abantu kati ke kabamba mali baako omusajja alina amaanyi g'ekisajja amato nga yingini epipira ekyesooka labye focus mayi mwagala nnyo bw'ataka ate nkubuulire amazima ge ogamanyi omanyi nze ekintu kye nali ndabyeko ekisinga okuswaza kwepikira mwana munno n'ogenda naye ogenda okutuuka wali nga yingini akuna oba leero mbadde ki sitera banno bwendyo naye wali ekyogerako kibaddewo kakati tuli basajja mugezigezi kanfuyigiriza obulogo gwe mugezigezi kanfuyigiriza obulogo genda okwata akabamba maliba kekaliwa ako akakati akayimiridde akaliraanye kiri ekimuli kasufunye kakule okaleete bakalabe kakule undi waligidde ddala obulogo kakoleza bwebanga obulogo ye abo medicine Katonda byatonda bwe buno kanka none galeete kati kano ke bayita akabamba maliba bino bye bikola byako kakati gwe nkwatira mirandira gino kabako emirandira mingi wansi ng'ate giriko n'ebimeremere weebiti kati nkwatira emirandira gya kugenda gyoze gikonekonemu katono nnyo bw'oti funa ekiggo gikonekonemu katono nnyo bw'oti fumba ateeka mu mazzi fumba tokosa kati amayembe gayingiremu n'emizimu ne sitaani anti kati ate munnaye mbanga gwe mayembe gwe omufirika gwe mizimu gwe omuki omufirika gagenda yingiramu kati onywe kajja kulongoosa omubiri kuba okikudde mu ttaka kino Katonda yakimeza anti kati awo nange we neewuunyiza ejjembe livaawa omusamba guvaawa omulogo buvaawa gwe wenna mpuliriza abasajja baneeno ffe okuba baagala tuleke kuwangaala tuleke kuleka byafaayo gambe kati ekintu kye bali mu kulwanyisa ennyo essaawa zineeno balwananga we basobola okulabika ng'omwana w'omuntu ku nsi ya Mukama Katonda kuno nga tabeera naki nga tawangaala era nagamba nti mu myaka nga 2 mu maaso mu Afirika temugenda kubeera mu muntu awangaala myaka 5 asukka myaka 5 ogenda waggulu life span agenda ekendera kati bo kye baakola batandikira wala ne batandikira kugamba nti maama wo waafa tomuziika waliwo amadini ogamanyi agataziika bafuba nnaabwe kaakati ne batandika teri kwabya lungu Katonda nkimanyi
Bible njimanyi era Bible njagala naye si buli kintu kye ngenda okuwulira mu Bible kye ngenda okukola nagamba omwana lwaki keya ku makya kwata ekitala n'effumu ogende nga Dawudi otandika okutta obanga Yoswa biri anti biri mu Bible kubanga byonna biri mu Bible ye kale weberanga mu Bible mwe tusinza ngwe mulimu okwata ente etali mu bulemu oba embuzi etali mu bulemu oba endiga etali mu bulemu lwaki mugamba nti ate we tukole osaddaka ekisolo oba osaddase oba okozeeki anti gwo kisaddakidde yani ogenda kisaddakira jjajja ndawula okisa mulina ebintu byomukoleyo mu buyumba bwa essubi kakati awo njagala tuveewo awo mwoyo tannandagawo sobona mwoyo akulungamye wadde manyi naye okimanyi nti ne sitaani alina omwoyo olaba ndi ku ntegeera ya bwana bwa muntu anti ne sitaani ayinza okuba nga yakozesa namwe tubeereremu kale sitaani kabamba maliba byonna ebidagalo bimanyi mu mutwe omuntu yali amanyi ennyiriri nti bikula yokaana amaanyi g'ekisajja tugalina situla okukkiriza kwo saaba sibayo ennaku nnya mukama akuyambe betwalire wamma kino kikola kuba fokasi munywanyi waliwo omwana yambuza ne fokasi oyo gwogera kafaanana ate era okujjonkedde nnyo kikola kuba munywanyi kati olaba amazima gali nti olaba kati kano eno bakakwata n'ogattamu emirandira gy'entengotengo n'ogattamu emirandira gy'omululuuza no fumba ebyo ogenda kutuuka naawe okakasa nti kuno kusinza Katonda kwe yakola kulungi nnyo okwaki okusinza obadde tokimanyi nti okwegatta kuba kusinza Katonda gondi towabeegasidde betukutukolako bintu bya kisiru azironga nabagamba nti wobanga tosinza na muntu wobanga toli mu kukola sex wa kibi ow'ekibi n'ow'ekirungi yaliwa nagamba nti ow'ekirungi ye muntu akedde ku makya n'ogende wa maama w'omwana w'omuwala ne taata w'omwana muwala ne bagamba nti gwe ayina omwana waffe nti ye genda ate oba wawadde oba towadde manyi n'empeta ne mugenda mu kyaki faaza pasita n'akuteekako empeta n'abafaaza batandise otegeera amazima kati bavaayo ne bagenda ne beezaalira beesa empiki ne bagenda ne bakola ki nalabye omusisita juzi ng'alokose basinziza ddala sebona omukulu okwegatta akuyita kusinza kufuka kutya okusinza buli kasitobera ng'okola okusinza okw'amazima oba osinza kasitobera ng'okola okwegatta okw'amazima oba osinza osinza ani Katonda si kawuula kati gwe muzaala omwana kitegeeza ozadde kawuula aba ozadde mwana oba otunzi ate omwana omuzaala bagamba nti Katonda yazaala obutonzi awo we butandikira ne lwakuba bano abantu bo balina akababikka obwongo anti si buli kwegatta nti kuzaala mwana anti si kati mubireke mwegattenga nga mugenda kuzaala oba anti kubanga kiri kyo kibi aba mwegatta nga muli muga family planning abo bakyeswa gye bagubiza amasuuka woowe kati kankubulire bajjayo ssente wizidulo abantu tulina engeri gye twesiriwazaamu naye obadde okimanyi kino buli weweegatta nga oli mu bufumbo obutukuvu okimanyi kino osobola okukola wishi nga oli mu kaseera akamalirizo kati amaanyi gano ag'obutonzi agatonda omwana gabaawo agatonda omwana gasobola okutonda enjawulo mu bulamu bwo wane eno nga ng'osinzire onyuka abamu basamawo kati gwe tokola ekyo make a prayer nze nakigezesaako omwezi ogwo oguwedde ne madam era of course ate nze nyina walala wasaba otya nasaba Mukama cause nali maze nze muno mu nsi nali siinamu adde akataka n'eri omu kikopo nga siririna kuba teritambulika nalyo nsobola okufuna okuba nsobola olisona kali ku lino nentwalako naye nga teritambulika nalyo kati nga sirina naye nkola wish nenga Mukama nga njagala Mukama guno mwaka nfune ettaka lyengenda olimirako abaana bange emmere nfune ettaka ly'okuzimbamu ennyumba gye ngenda okusulamu ebyo wish ogikola budde ki mu kaseera k'okusinza ak'akamalirizo ng'oli ne madam naye nga njagala nkozesa amaanyi agatonda omwana w'omuntu okutonda omukisa mu bulamu bwange ogw'okugula ettaka
okimanyi nti nno kino ekintu okugenda okufuna okubikulwa kunene oba okumanya kuno kufunye mudooza mu gwa 10 badde okimanyi nti nno kati nyina ettaka ly'okuteekamu ly'okuzimako emmere Katonda esala yoso yaziwulira mukadde kali ne poloti ey'okuzimbako ennyumba nti Katonda esala yo yajiwulira mukadde kali eri Katonda aba biwulira abeerawo ng'alaba abeerawo anti Katonda ensi yagisetinga n'agireka n'agimala takyatonda kirala kyonna ensi yagisetinga buli ekiribaawo oba ekiriwa kimanyi yakijjako era saagala weerowooze nti Katonda ali wano eno gw'oliba omusiru obusiru bwo bw'olikola abomanyi takyago mukanaffe obusiru bwo bw'olikola bonna ali bize nyo kuba baŋŋamba eggulu liri bize buli lunaku litutondera liri bize bamalayika beetala eno baŋŋamba buli omuntu aliko bamalayika nga 10 kakati aliko emyoyo gamba emyoyo aliko emyoyo nga 10 n'ekikumi kisoboka nga gyonna giweereza nze ne lwaki bwe mba nsaba nina okwegayirira ennyo ne mbaga ng'omuddu Katonda n'okaaba n'osiiba n'owevulungula kubanza embeera nga waliwo akasajja mu kibuga omwo kagamba in Jesus' name be healed ak'okubiri naye ani akasinga okuwonya baga akasitaani andi ani amusinga okuwonya kati omuntu yenna alina okukkiriza waliwo omuntu akedde ku makya n'ankubira essimu maama wange amaze ennaku 3 ankubidde bayira nga atuddewo ku mulyango gwo atudde amaze ennaku 2 nga tayogera konza ng'akaaba nze musumba nkole ntya ne mugala tofaayo mu linnya lya Yesu maama wabeere wa ddembe mukubira essimu ne mujjako kati ankubidde essimu ng'ali mu kusinika ogambe mu linnya lyani mu linnya lya Yesu abeere wa ddembe oyimiridde eno n'eno iwa naawe aganaga mu mayembe kitegeeza naawe tonategeera kikingiza katonka kategeera bintu byo naye kyemmanyi obimanyi by the way wetuva wano eno atolaba kana akakuŋŋaanyiza kanka we fokasinga ensiira kake banawiikwe mwalumbwa kake bayidawo omulimu gw'okuzibula abantu mulimu gw'amaanyi nnyo kozi abantu buli gye tuva tulaga tulina obulema bw'endowooza bwe tukula nabwo kati okula n'ekintu nga kyomanyi kyekituufu nze nabuzaako n'abantu naye Katonda gukkiririzaamu omutegeera nga bwakuluŋŋamya oba nga bwe bamukusomesa okimanyi nti nno waliwo abantu nga bo tebali gifted kwogera na Katonda naye nga mwaka ku mwaka bamusomesa kwogera na Katonda naye ate obadde okimanyi nti nno waliwo obutonde obuzuukusa okumanya kw'omuntu nga Katonda yabutonda n'abuteekawo waliwo akati ke bayita olumanyi ng'era kakola era wookakozesa nze nzijukira waliwo amaka ge banyumyanga ku kyalo nti tebabbibwa oliwo omusangira bw'ogenda okubba akumanya amanya nti ogenda kubba najja nze nasooka nempakanya ekintu ekyo naye munnange juzi ly'abalamu wenzize n'enzuula ekintu ekyo omusajja oli yali alina olumanyo kati nga ye bwajja bw'obeera ng'ogenda mubba olumanyo lunene lumuleeta musulawo by accident omusajja ono kiki bw'oba ng'omubbye oyinza okumanya nga oyinza okukakana nga ye muguzi gwe baleese okubba ky'oguze okugula ky'obbye ewuwe era nakkwata kati kankubuulire ekintu kino eno era nzija nkigezesaako ewaka omanyi nyina olumanyo ndumanyi wasimba olumanyi ndumanyi olukozesa era kale kambabuulire baganda bange bampuliriza nze ngenda balaganga ebikae kati gwe ogenda obyekozeseze obyenogere obiturayinge naye musomba sokwendeko baba bafiika twagala kwesiriwaza naliko n'omusumba omu naŋŋamba nti gwe buli kintu ky'olabaawo kiramu era naŋŋamba mpune mu ggulu eyo birituweerako obujulizi nti waleeta omukazi n'omwesigamya ekiswa ndowooza linsi kakati bibeera bitya n'amaanyi ago naye nga tebirinaako kirala kyebivunaanyizibwa kukola biriwo okuketta bambega ba Katonda
kuba mutukirizisa nti biramu anti kubanga kyekyo kye batusomesa kati nzolabe ekinsumbu wane ne sawa zinene ekimpitisa omufere wane eno ekimpitisa ati yavudde ku mulamwa kubanga Katonda yanzigudde amaaso okulaba ne sitaani yaggula okikkiriza wala ozikiriza nze kimmanyi kiri kimu sikwatagana na sitaani kubanga ekisooka sibba sitta senda sirimba kugamba siraba kibi kyenegatamu kati nekubya abbe ebyo byennyini waliwo abamu abagamba nti abbo teyandibadde mubi naye obulombolombo bwe mukolerako fujjako obulusu totunula mabega anti kakati kiriwo ekiti olaba lwaki abantu basanga mu kanisa n'asaba emyaka 10 n'atafuna kubanga tamanyi we basaba kakati obulombolombo kibayita okusaba kitereezeemu nku okusaba mu kanisa kalombolombo akajjudde oba byokolera mu ssaala kalombolombo akajjudde oba bino byokolera mu ssaala bwe bulombolombo anti okusaba mu kanisa kalombolombo kwako nti nteekeddwa nga okugendangayo n'ensaba eyo gikolanga nnono mu bulamu bwo nze ewaka nnyinawo akafo bwe mbeera mu kafo ako mba n'amaanyi nga ngawulira nga mpulira nsobola okwogera ekintu ne kiba kubanga ako nakafuna ne nkafuula puleya lumu yange era sikabeeramu nga ndi na miti tekuliko wadde n'akati n'akamu era waliyo kapeti bulungi nnyo nalongoosawo nti sobola okutuulayo nsobola okubeerayo nga ndi comfortable nsabira obusabizi naye buno obulombolombo bwammwe buno abuliwa oli n'akuwa akalaga kati awo jjukiramu bukkirizibwa ejjukiramu Yesu we yakwata enfuufu n'agiwandako amalusu n'agitobya bulungi bo bano banene bateekako nakatono naye ate oli yagitobeza ddala bayibuli ekugamba oba osomye bulungi olunyiriri olwo bayibuli ekugamba nti n'agivulunga bulungi mu nfuufu n'etoba awo n'amusiiga mu maaso ge n'amugamba genda onaabe n'agenda naye okimanyi nti waliwo eddagala eryambulula waliwo eddagala lye tunaaba kyogenda osobola okugenda n'onaaba n'ovaako ebisiraani n'onaaba ng'omwoyo gwo gwasibwa toloota n'ogenda n'oloota ng'onaabye bunaabi naye onaabye bunaabi naye n'ogamba nti kibi kyokka ne Yesu agamba yagenda yasindika omwana w'omuntu okugenda okunaaba gwe tugoberera okunaaba kwa Yesu kuba kutukuvu ne kuno okwaffe kuba kwa kati anti mmwe muli baki mmwe muli batukuvu abakikola oba temuli batukuvu bw'obanga okola ekintu kinene ng'okikolera mu butukuvu kitegeeza oli mutukuvu naye oba okikolera mu bubi kitegeeza tosobola kubeera mutukuvu soda kankubule ng'oggyewo obukwakulizo bw'endaba kati omuzungu bwazinga ng'aleeta kubanga omuzungu yamala oleeta akakwakulizo yaleeta obukwakulizo bungi namala n'aleeta obukwakulizo ng'obwokwambala enkunamyo mini kati ffe tetubifaako tulinga nga ffe abatandika okukola ki okwambala obuntu obwo neffe ennyambala yaffe okugjako abambejja tebayambalanga gomesi kuva dda kubanga bo bambejja kyekibaawula ku balala kati ffe twayambalanga egomesi n'amakanzu naye kaakano kati mutayagala kwogerako mulwanyisa amakanzu nti amakanzu mabi kati ate kyemukkiriza era n'obulamu bwammwe bonna nti kyekituufu kwegamba temukifaako mukitwalanga mwe mutyo kwe kwambala ebimpi abasumba boogera kwambala ebimpi batono naye bw'oyambala gomesi oyambala ekkanzu ne oyambala ekkanzu mukyaji kyokka nga lugoye lukubise wenna owulira edda wabeerangawo engoye bbiri wabeerangawo mbugo na maliba n'osala embuzi yo n'oleka eddiba ewakaawo mulokole mbaga otandise obula busamizi okoze ogwa nagomola eddiba waliwo ono Katonda ono gwe mutandise omutulemya kwegamba
oli agenda kujimugondo gundi eno mutanso gitulemya anko linda munko tuchakola munko wa mutanso gitulemya okukkiriza Katonda kutandise tulemera ddala olwaki ekibalemesa Katonda olw'obukwakulizo bwetaddewo ng'ate obukwakulizo tebulina kubeerawo oba bwa Katonda yennyini kakati n'ogenda n'olaba nti bwa Katonda yennyini waawa ali mu ggulu ennyo Katonda wa Isirayiri yatonda eggulu n'ensi Katonda wa Isaaka Ibrahimu ne Yakobo wamanza abagoberera Believers on the Local Ministries Matugga njagala kubasaba mukakkane munywere obabuze bw'obanga oyagala okugoberera nywera bw'obanga toyagala olugirugule wabula wobeera ng'owulira ng'okoze nnyo emyaka nga tolina kyofuna mukusaba wanene osigalawo anti kati ffe tuli ba mu nsi ne tetulinga byambansi by'obugagga bikoma wano ffe tutereka mu ggulu etatuuka nnyenje yadde ki okitegeera ffe tetuli bansi obugagga buno obwensi bukoma tetukolera bulamu butaggwaawo ne bwe mba nga sina kintu kyonna naye nga nnina Kristo mba mulamu mba mugagga kyokka naye ekinewuza bw'oba nga bagamba mbu mu nsi 10 ne mu ggulu 10 nabaana bagamba ensi n'okujjula kwayo byonna bya Mukama nenogezo sente nzira neewunya Katonda mmoyo bakati ali mu mbeera ki buli kimu ekiri ku nsi ekirungi kya sitaani emotoka ezakabiza sitaani sente za sitaani amayumba agakabiga sitaani Yesu yali kyotulako kya sitaani kati kambuze gwe Yesu yali adde Yerusalemu olowooza lwaki yakozesa mbalaasi simanyi kubanga kyekintu ekyali ekyomuwendo ekyali kisinga obudde obwo kyali ekyomuwendo ekisinga yali emotoka ey'ebbeeyi yakozesa kati kambabuulireko amazima bwe mba mukyalina endowooza eyo nti simanya buli kyabugaga kya sitaani awo zikusanze kati kyeki kye nabadde nkutandisa okugamba obadde okimanyi nti nno Golodi Musambwa aliko amaanyi g'omusambwa ge nnyini obadde okimanyi nti Golodi mu ttaka eyo gy'abeera muvi ng'atambula olaba bino ebyobugagga eby'omu ttaka byonna biriko amaanyi g'emisambwa kati agamaanyi g'emisambwa ge maanyi g'obwa Katonda kakati ndowooza tigyali badde misambwa oba gyali badde kiki simanyi naye waliwo enzivuunula bannyabo ne basebe tukonfuzinze naye njagala tudde emabega tutunule Katonda kyayagala abasajja banene betwesize nnyo betulowoozaako kubeera nti batuyambye mazima gali nti bali mu bisiyaga batuta abaana baffe mu bisiyaga bakuta abaana baffe ne batwala mu bisiyaga ze nkugambye omusajja yajja bulungi nnyo ewange ng'ayagala aleeta abawala babiri abasiyazi n'abasajja babiri n'abavubuka babiri abasiyazi n'abaana babiri abasiyazi abalenzi naye ate ekyewuunyisa yaŋŋamba nti tutya nkimanyi tulabirya abaana bakulu abaana bange bato naye nga basiyazi yabatendeka bulungi nnyo abaleeta abateeke mu hoomu yange wamala obaleeta n'abateeka mu hoomu tusobole okubeera nga tumuleeta nga tubaleeta nga bayigiriza banene ebisiyaga olwo nanjira essente nga n'essente zaŋŋamba siziwuliranga nako siganye ndi Mukama ampadde omukisa okugenda okubeera omugagga naye baaba nali sikisuubira bidi gye yakuba ku mmeeza nga nnene nga sikisuubira naye ate ekyali kyewuunyisa ekisinga okubeera nga kyewuunyisa omusajja ono yayina akatabo kaki buno basayiningako sente buno butabo bwe basayininga kyeke ng'obwedde bwamala dde okusayiningibwako nga bajasti agenda teekako wanene olinnya lyange na details zange ndi mu banka nfune sente just kukkiriza abaana be bana bateekawo bo bakola omulimu mu baana bato kubanga tebaagala kuno okusinza kugende mu maaso Katonda kwayagala okwekubisaamu nga mutonda ate nange neebuuza
Naye kimanya abasajja bagenda saanyaawo ensi mu magezi. Bagenda saanyaawo ensi. Ate kankubuulire olaba ebintu bye bakola. Omuntu gw'osobola obeera nga tobiraba. Naye ensi eri ku bunkenke. Kuba okwegatta okw'ekitonde ekimu tekuzaaza. Kitegeeza okwekubisaamu kuba kukola ki? Kukoma. Kuba omukazi n'omukazi they don't produce. Obviously n'omusajja tebazaala. Ate nga Katonda tugamba ekitonde ekikazi n'ekisajja bifuuka omuntu omu bazaale baale. Bana abasajja balina ekintu kye babala ffe tetukiraba. Kati ffe bwe tukeera ku makya ne twogerako ebintu ffe bannabbi b'obulimba. Bwe tukeera ku makya ne twogera amazima ffe bannabbi b'obulimba. Bo be batuufu. Omusumba olaba kati ate baategedde nti waliwo akaseera akazibu kati baatandise okudeployinga abasajja n'abakazi mu Kampala muno. Bapulikinga njiri yaabwe yokka. Kati ate era amakanisa amasiyazi gaatandise okuyingizaawo ba investor. Amakanisa amasiyazi gayingiza ba investor abazungu wano. Nemwe abaana bamwe babalidde obubina mu makanisa. Nina bye nasanga eyo sijja nakwogerayo kozi bali kumpi n'omuntu gwe batera okwogerako. Naye ng'abaana tebakyalina ne basobola kuddukira. Abaana babalidde obubina mu makanisa gye tuwanikira emikono ne tukowoola Yesu. Kaakati awo kati giri emisambo ogiraba. Ng'omusambo omuntu ogenda bugenzi ng'oli mu period ku mazzi okusenako amazzi gakyusa omusaayi. Awo gisobola okutema embooko. Gisobola okuwa ekibonerezo ekyalo ekigula amazzi kyonna. Mubaamu abasaba Katonda. Kati awo ebyaddala tulina ebintu bye twakyamya nga bigenda beera bizibu bya kutereeza. Naye tulitereera. Tekisoboka. Naye abo abatereezedde bagenda kutereera ddala nga Bayibuli wega nti leka omusiru asiriwalire ddala n'omugezi ageziwalire ddala. Era kwe bayimiridde okubeera nga omusiru basigala bamusiriwaliza ddala ng'omugezi ageziwalira ddala. Kakati nze kyensaba abatulaba bw'obeera eyo nga wali yagadde Pastor Kango yeeyongere okusomesa enjiri eno kusaba oyimirire naffe. Twagala okubeera nga buli tujja mu kamera tubaleeterayo ekintu kimu. Lisobola okubeera ejjinja ne tulikwata tugamba nti nejjinja baliyitawe bati newe ati ne tukuwa ebyafaayo byalyo. Otumala okuba ebyafaayo byalyo ne tukuwa ekibi erikola. Ne tugamba linoonyeeko. Twagala gasembeza nti oli wabeera nga tasobola ddinoonyaako. Ffe tuli nga tamanyi wayinza kulijja. Ffe tuli mutuuseeko naye obusobozi bwaffe obwa ssente butono. Kaakati awo wengambira omuntu yenna nga yali yagadde oyimirira naffe jangu oyimirire naffe. Ate tulina abaana ffe tukola ebikolwa ebyekisa. Ffe muyita abalogo, ffe tumuyita abasamize emiti abakola batya. Tukola ebikolwa ebyekisa. Tulina abaana be tuweerera. Osobola okujja n'otwegatako ne tusupportinga abaana abo. Oli free okutukyalira ekiro n'emisana. Tulina n'ekisenge wasula abantu abagenyi abazze okutukyalirako. Nina oba oyagala kusula tukwaniriza. Jangu tubeerewo. Njagala kugamba gwandaba era mpuliriza nti ddamu okulowooza bupya okusinza ku ebyo walowoozaako. Waliwo abantu nga balina feesi zaabwe nga bwakola bw'ati neenyiga ennyindo eno anenda avaamu ebanga ebyo bitatata ng'obuntu obulinga obuvunyuvunyu. Waliwo abantu abalina feesi nga zivaamu obuvunyuvunyu esti omubiri gwonna gwajjula dde obutwa bw'omubiri obuva ku bino ebintu bye tulya. Naye ate bali mu kugamba okozesa bomedicine toyagala. Oli kusaala. Kati ng'otuuka nga tuwangaala ekitono kyaffe nga tufa. Ng'omulembe gukyuse. Ng'omulembe gukyuse. Banyabo ne bassebo nabadde kambanyumizeyo akagero. Mbanyumize soda. Simbula embalaasi. Manyi ndi musajja wansi ya myoyo. Amanya gange yenze Pastor Kango Enjoga Byeri. Ku Believers on the Local Ministries Matuga. Waliwo emboozi gye njagala okubanyumiza abatulaba. Waliwo omwana gwe nasanga munsi y'emyoyo. Omwana ono yatuuka n'asinkana ekyuma. N'agamba ekyuma. N'alaba ekyuma nga kiri very strong ngera kigumu.
n'agamba ekyuma naga kyuma nkulabye nti gwa singa amaanyi mu nsi yonna. Omusajja n'amugamba ekyuma ne kimugamba sinza asinga amaanyi, omuliro gwe gusinga amaanyi kubanga omuliro gunsaanuusa. Omwana ono yayagala okumanya nga gwandaba essaawa zino oli mu kugoberera ng'oyagala okumanya n'okutegeera. Nsaba Mukama akuwa okumanya n'okutegeera. Nsaba Katonda oyo yabamba eggulu akubeereko n'ekipya ky'abamba ku bwongo bwo n'okumanya n'okutegeera. Omusajja ono omwana ono yamala n'agenda n'abugamba omuliro nkitegedde gwasinga amaanyi gwangusanyusa n'ebyuma. Omuliro gwamugamba enkuba nze weetonzikiza amazzi ganzikiza. Yadduka n'abuuza amazzi n'agamba amazzi kitegedde nti gwasinga n'agamba waggulu waliyo enjuba waliyo omusana we gwaka nkala. Nadduka emisinde n'abuuza omusana. Omusana ne gumugamba tya waliyo ekiro kasa kyo kijja obudde buziba era nzimba sikyayaka. Kakati emboozi eno mpanvu simanyi oba nagijayo lwaki njagala njibanyumiza emboozi eno. Ekisookera ddala omwana ekyamutegeeza nti ekyuma ky'amaanyi wanga aliyagala okumanya kiki kiri. N'omusajja omusana nti gw'amaanyi nnyo yali ayagala okumanya amaanyi agasinga gasibukawa. Banyabo ne basaba bampuliriza era abangoberera. Sigenda bamalirayo kagero. Kagwa kalaga omusajja eyawangula amagombe. Yes. Kitegedde. Amaaso n'ebintu byo. Kati balaba abasamiza ababiri ku seeti. Waliwo batalaba naye nga amazima olabaye olaba ogenda mu Bayibuli ojja kulabamu amayinja agabikamba ku nyaga mu Bayibuli. Naye okimanyi nti naate Bayibuli yogera ku byamayinja bika bya Isirayiri eyogera ku 12 byokka. Kati gwe kikyo kiba 8 byasigala. Ebyaffe bya Buganda yabiteekawo n'Obwakabaka Sitaani yabuteekayo kuwambeza buli kika kirina kisamirira. Engero wezigamba omutima gwa Kabaka Katonda we gubeera. N'ebino ebika bino bigambo ze neddira mpologombo waliwo kikatonda ekitudde emabega w'empologoma ekyo tusinza. So ebika binafuuka tulina abaana banvuma neddirango bansiriwaza mukawo birungi nnyo birala n'akasimba ekabbiro kange simanyi ebimu bansiriwazamu nze nalemerako bimanyi naye era bagamba nti ebya Sitaani enja bimanya kati gwatagala bimanya wamanyi era ne baŋŋamba bikiririzaamu n'okulokoka ebyedda we biggwa fuuka wakika ekyenvuma. Bw'ofuuka ekika ekitukuvu kitegeeza oba mwali mu mpologoma emba nze Kalema nsobola n'owasa Nakalema. Sabula emboko noba muganda wange Pastor Sirwadda ng'agamba ebikatwabijja genda omwetegereza empeta z'ayambadde Sirwadda ojja mmanya ayambadde empeta kugamba mulimu gwe kusiriwaza mpologoma munnange kugamba Sirwadda otandika okuba ebika bya Jesus. Does it make sense? Ayinza obeera nga genetically some genes historical background tulineemu genetical history tulineemu otandika ng'oli ku Nakyeswa obadde okimanyi nti nno bw'okwata enkoko n'ebika amagi n'ezaala
nokwata omwana gwe yenkoko gulinyire ebuzaddire obuganda baguzala bufafa sikimanyi kinonyerezeeko nimuzina enzungu zebakoze zebalesa nazo bwe zeerinnyira taba makulu nekyatandikirira kuzina embizi terinyira mama waayo terinyira muganda waayo kati fe ababalinyira n'embizi etusinga otegeera wemufune mulinyira y'embizi naye ekikulu kya byonna omwana taba strong wekakula kabeerawo nga kasiwuufu lwaki kubanga kino ekintu kya muzizo anti koze emizizo gye mutayagala tubyagala emizizo gyayo omusajja yali asinga katonda yasinga emizizo ate emizizo gya katonda gikola Chozivane stani ayagala nnyo ebintu bya Katonda abikola. Kaluna kikyakya alina ku nsi kuno. Kuba buli kimu mwakimujjako. Nange nakirabye nti no oli muwambe. Okibayi bamuwamba. Amagulu musanvu. On those seven heavens. Sitani alinako 4 heavens. Yasigaza asatu. Waliwo eggulu but heaven tulina 7 heavens on those 7 heavens ainako 4 heavens omuntu nga kakasa Katonda bagenda bamuwamba n'ebibye byetonde amalabyo n'omega alpha and omega wa buli kintu kyonna nga ne Bible egula kwayo bibye. How can you make a statement Katonda ali wabuwambye ow'amaanyi mutabo kya Isaya 45 nayogera nti ndibakola 3 mu kizikiza kakati naye abantu kye batategeera manyi nti no stani kyekiddugavu bagamba mu stani kyekiddugavu naye okimanyi nti ensi ng'etandika Bible egamba nti ensi yali kizikiza najja nayawula naga nti ekiro kibe misana beere misana kakati ate kozi bagala tutambulira mu kitanga tuli baana ba musana Bible egamba manyi ebingi alibuzibwa bingi manyi bitono alibuzibwa bitono naye ate simanyi ono atamanyi oba ye bali mukola batya ate waliwo ganti n'obutamanya tekugisa ku musango ate awoze Bible n'ebintu bingi byesiga ng'omutesitesi w'olugero luno n'olugero lulimu abantu aboogera omuntu kyatamanyi mulimu ekigambo kya Katonda kisobola kugezaako wadde okukwatako ge mateeka 10 gogakkiriza nti gagge mateeka 10 kintu kya muwendo kati awoneebuliza wanagambako omwana simanyi ebitabe konsidaringa ng'ebitukuvu nze naddala kanjogera Bible abakuruhani bakambwe nze ngamba si kitabo ky'amagezi kuba Bible nagamba ekyokulabira tetulina amakanisa gatupinye babulimba era nga tukimanyi nti g'abanabbi babuki naye endiga zonna eziri mu makanisa omusumba tazisibye temutoloka obula abasibidde mu Bible kati kiba kibasibyewo si Bible bagamba nti oba oyagala obugagga soma Bible kyokka oyagala okufuga soma Bible buli kyoyagala Bible kyokka ate sobola okwavuwaza n'oggwaawo kuba kugamba obugagga bw'ensi tebuli era negamba nti kyokka ate negamba nti okusaba amagezi naye omanyi lwaki omuntu yenna omugezi abantu tebamwagala anti kisinzira wawoogwa oba Katonda tukwagala tenalaba kiri bwekiti bwembeera omugezi nenzija nenjagala mbeeko nekyenkutegeeza ate gwe weefuula nti oli mugezi ate n'ofuuka omusiru
kati ate omuntu omugezi atoba dochimanyi ntino omukisa bwe magezi era omuntu atayina mukisa tayina magezi kiringa abantu gamba mwavu tobala magezi mbomugaga onombera mu lukiiko bagamba tabula katika magezi tabula kavuma nebituka mukwasa kavuma olaba ensonga ene ey'amagezi omuntu buli muntu anene ku nsi yali akusobola okubulamu nokimanyi nti no sibuli omuntu ku nsi nti alina omukisa ninga yali afunye ku nsobozesa okubeera obulungi kati kiri wakubeera nti omukisa ge magezi omusajja bayogerako Sulman yasaba amagezi yasaba amagezi kati gigana amagezi wayo getukuletedde obulire tulina soda yatwakanyiza nangamba sobola kusiibula njagala kino ekintu wetuba tukikola kubanga olwedde bakugamba ndatolokoka nze njagala mbeerawo nga buli andaba tantwalira abasamize bangamba soda ati wulira omanyi otaga okolera ensonga nze mmanyi olulimi oluganda kimanyi n'okukimanyi Deputy Jesus bagenda kuyomba manyi ekigambo obusamize kirungi n'omusamize wase ebo kyogera mbapumba bayomba kati agenza njazika nze kankyogere ulira bulungi agambye nti obusamize kitegeeza ati obusamize ate kuba kusaba kati kakubulire empisa ziba teri mpisa neteri na muze gwonna guba oyogera ekigambo okusoomuze omubi guba muki kati omuntu asiza omuntu naye gweyagala okukolagana asiza wansi okuyomba okulwana omusumba amina omuntu gwenskola naye program nabera comfortable nnyo bamuyita soda ategera bungi byensomesa ebyonsi inze kyokivolaba abantu abagoberera kozi guno omupreza settisengalabi era senga buli eyajja ulira senga buli eyajja nga kyantekamu kyente leero ogenda kumpunya soda yagenze nze ntegeera nagamba abasumba nti nkyaza abagenda kyanya tukoze mulimu gwo gumala omuntu asobola okukyala byomugambye n'aleeta omulala n'alabyamugambye tumusimbye nze mba olaba ne Yesu bamutesitinga kati gwe endigazo z'olina mb'ozikwatanga kyatigaana basaba mutuweeka comment yawo subscribe neka share akantu kano kashindigeko ne kumusumbawo amanye nti byanayogera kenshi manya abasumba bakati bava mu kwogera enji babera ewagundi eyo kuvumirira bannaabwe ate benyini beberwanyisa okamba buli obeera onoonya sitaani watudde mu bulokole Muzumba nze nagamba nti ekitusumbuye nga abasajja babadira madini Katonda netuddira Katonda tumuzizika gundi anti kasota ndiko kwogera alumbye Katonda madini kyagatwawula nze neyo si ensonga nze genda tabukamu asitabuse bannaye soda tabuka ompaga
Ompaga. Ankubira ko nebuze ngame musumba kango nti nze nyina pressure noma nkolenti I'll tell you yakubulira bwiranga olwa abantu nga manyi nyo ate buli kasera bumerukawo musumba kango nsanyala la magulu kolomi musumba kango nze nyina kino kinuma tujja nyumyamu we nabiranga manyinja yakubulira we basimanyi njagamba nti onansonyi wagirononyako eyo yenjawulo no gye nyina mukama akumpera omukisa beera bulungi wera ebimu kubifuula abantu ab'amaanyi kwe kumanya bwokera kumacha ku nsi n'ogamba neesenereko kantegeere gwa wano wokka bw'onaatuuka kwabimanyi ogenda fuuka musiru abasabe bagende bakibireko ku channel yange eya TikTok genda ku TikTok yange wandika mukango enjo gabye oba kango 003 goberera omukutu gonna otulabidde just follow tutandika bana bajje Kampala mbaleete tukoyo obujozi atulina kubanga kitwetaaga yasobola okutegeera namukwano gwange Dani kwekisipo Dani abyagala ate musumba wange Peter manyine kasayogera by the way omunyo guno nago tukolere okusomesa buli kimu tujja tugesa tubipaninga Dani yasomesa obolia impozi tugenda beera n'okusaba kusaba obiriva local ministry matugga tugenda beera n'okusaba tubayita mujje tusabe ffenna nze gwe mulaba tugenda beera tugenda kuma ku candles tugenda kuma kando sinaba confirminga either ojja kujja nayo banja jikuwa naye tugenda kuma kando totandise ebyamukwano gwange ono mobile omanyize mikwano gyange bonna mikwano gyange tuli they can't convert me in what they want tugenda ku makano tusoke tukole okusamira oba okusaba nga gwe ukiyita basaba ne banyembadde balayi balungi okuba twasimbuka kakano tubadde ne focus kamera eya buli channel tugenda kusaba shiyali nga gwayagala okumanya wadde tobyagala weefumintirize okugenda mu maaso kijja kuyamba omumanyi ekitufu kinaaba kize ojja kuba okitegeera ekyamu kinaaba kize okusobola okuteeka ku minzaani naye buli wokubira sayidi tosobola kupima biri eri gyolowooza amugere kadunde yakutonda akuumire now bye bye